What is the matter? Twagala sente, twagala ki? Sitwagala kutunyonyola. What is the matter? Sawa zino, abantu bagoyingewa. Eh? Abantu bagoyingewa. Famanyi tulina, nemwe mutalina. Mulebukana nnyo. Kitukubye nkikwe, kitukubye ununu. Ate tuleke nkejjo okutunyumiza ate nkime tunyumize. Kuba tuli balamalirivu nga akatogo, katukutaba kasirira. Okakasa. Tewakyali kulinda kulala, twesunga lukungaana lwa nnamu. Enguudo empya twaziguddewo. Endala tweyazisa ebimuli ne tusimbako. Manya twaguze ebimuli ne tusimbako. Era buli kimu kiri tayari. Nga bulijjo, bannakampala abaava mu byalo, bo tebaabuze ku mukolo nga fulayo ova eggulwawo. Bannange, oba bannayuganda bino tuli bikomya ddi? Onooba oli awo nga ba TikTok baajambuse dda mu beekwata videos trending. Mwe mulowoozesa buli omu nti bannayuganda tuli banywi ba mwenge. Nange nywamu. Oh, tubadde tetumanyi. Onywa kika ki kino? Katulabe. Olukuludu, walaji. Okay. Nachomboza ekirala. Yes, sebo. Kubanga, ekituleese, mwe mutubuulire, bwe muwuliranga mutambulira waggulu eno. Otabulo oyagala bweyagazi, okitegeere. Kyebula mbufize woki? Tukitegeera. Pozi onywera wa? Omanyi omutamivu, tanywa ku dipu emu. Layira. Kati gwonywera wane wa. Oyinza okunywera mu Kampala, nogenda mu Katwe Division, nogenda si kitegeera, nogenda Sambia, Nanula ngogogero omutu ego. Ogwo wekoyira. Wogwa. Olukungaana lwa nnamu kye lutaaleeta. Kati KCCA esiba etambula katundu ku katundu. Kukaka bantu kusiiga nju zaabwe laangi na kusapeva mu mpya. Agaana ng'ewakaawo baggalawo olidda ng'olukungaana luwedde. Mujoze bantu. Simanyi mwabawadde ssente ezibikola. Tuyinza okuba nga tubawaayiriza. Gekiro mugenyi wo, gorongo sawakawo. Andi naffe kye tugamba, muwama babagambye batya. Bagambye amabaati gano agawagulu tibagaagalawo. Kati atalina sente kuteeka peva mu luggya lwe, bamukola batya. KCCA yagamba, atasobola kulongoosa oba okuteekawo pevas, bagenda teekawo omuddo. Wangi ssebo, ate mu mateeka, tolinnya mu muddo gwa KCCA. Ate tolina tebakukkiriza okusala mu muddo, kitegeeza n'obuguba mulyango gwo gwa dduuka ne bateekawo muddo. Tokkirizibwa okusaalimbirawo. Mukadde neewuwo baatuuse. Neene ennyumba baadde baŋŋamba ku kufulume. Basibewo. Bateekako suli. Ye suli. Bagiyita siiru. Mukadde jeni, bw'oba tewasiiza ennyumba, bagenda kugiggala. Eh, kati nga nze ennyuwaabwe banzigalira olw'ennyumba yange obutagisiiga laangi. Laangi njiggyewa. Ginoonye, kubanga wano ewuwo abagenyi abajja mu ggwanga bwe bagenda okuyita. Ene waffe nebali mu nsokolosokolo eno. Baba noonyaayo ki abagenyi? Kati oyagala tubayiseewa, ojja kugisiiga lwa mpaka. Emirembe tabye mingi. Mukadde atereka kukudaalira bantu. Naye wandiba omutuufu, kubanga ne nnamu gye twogerako tetugitegeera. Oba kitegeeza ki? Oba namusisi. Namukwaya. Lodi meya naye byakutabuseeko dda. Naye nno bannange, tubadde tetukyalirangako ku bantu babeera Kiteezi. Bannange mugamba mutya? Naye eno mukyaza ku bagenyi kubanga bannange. Ffe tutya n'okukyaza abantu gye tuva mu byalo nti mbeera mu Kiteezi gye nsula jangu nkyalireko. Naye enju ezo muzisulamu mutya? Olowooza bw'oba tonyodde ku walagi ne bw'oba mulokole osobola okwebaka mu nju. Olwo ate abamukolamu. Tosobola kuba ng'okola mu kasasiro omwo nga tonywa ku njaga. Ekyo kimu tokusobola okukituulako. Olwo abalokole abatakozesa ebyo. Teri mulokole ayinza kujjaawo najja n'atika kasasiro n'amutikkula nga tolina ky'okozesa ekitamiiza. Naye kasasiro oyo alimu ssente. Abayo n'omusajja. Abasajja beeno balina ssente tobeepaakirako. Yiii, kasasiro kyali eno avaamu ssente. Waliyo amasaati ng'ago, waliyo ebiteeteeyi. Buli kimu kyonna gye kiri. Ebimu babireeta ne mu kibuga ne mubigula nga biri mu luveera. Mwe nga mumanyi nti muguze ebipya. Layira muga Katonda mu ggulu. Tuwe ekyokulabirako. Omugagga ava wano n'agenda emulago nga bamututeyo ng'alwadde. Bw'atuuka n'afiira esaati eyo gy'oyambadde empale babiggyayo ne babisuula awo. Biba bipya. Tufudde. Ebyo byokka bye basuulamu.
bamara okubisuura awo omufaliso gwe bakutwaliddeko nagwo ne bagulekayo teri mugaga twala kasasiro omufu gy'afiiriddeko kati bwebimala ng'ate nga babyetika nga babireeta wa nga babireeta wano ng'abantu bakola ki nga bagula kaka obuwuumisa mboozi era waliwo abasuubuzi abasuubulawo engoye ne bazitwala ebwayise mu maduuka ne bazitwala e Kampala twongere wino enkoko zino zowulira mu supermarket zino zebasuule ziri expired bazireeta ne zituuka wano ne zimala okutuuka wano abasuubuzi ne bava gye bavudde ne bajja ne bazisuubula ne bazisa ku midaala ku makubo mazima ne twemugunya fumite emboozi amagi aga UN waliwo emotoka bwe zireeta amagi bitwera nga 10 ate ne baddamu ne bajja ne bagatunda ne gagenda kukola zikeeki ogumanyi bizinesi nayo gwe ziri wano gw'abasajja abasajja sente ziri wano gw'owalo zirabyeko katubuuze ku bageto yuti batubuulire kubanga be bakyapirayo kati ngaffe bageto yuti tuba tugamba eno shua tujitwala ku bbala tujija ku motoka ntupangululako ebintu ntubisuula eri ebbali ntumala ntubiza ku street okakasa kasasiro w'ebyokulya mu mulondayo ne mukomyawo mu bantu wali ababigula wali ababigabira abalala naffena ne tulyako sijja kulima wabiri akoddi nange waliwo ebibaali baleeseeko wanene nindyako kye ndiddeko tuleke ojja kutuza emmeeme nyabo ng'onyirira nyirira kasasiro kamutendereze kasasiro w'ekiteezi olwaleero gwe biki byojjayo bikunyiriza ne baleeta ku bisikwiti n'amata nange nywako gwe tondanga nyirira nkulaba ne yerindako simanyi oli lubuto lwazimba kasasiro awunya nnyo nedda nnyabo ebyo ebyokulya byojjayo n'olya bye bikulabisanga anaazaala enkya What is the matter? Twagala sente, twagala ki? Situagala kutunyonyola. What is the matter? Zaabwe zino, abantu bagoyingewa. Abantu bagoyingewa. Famanyi tulina, nemwe mutalina. Mulebukana nnyo. Kitukubye kikwe, kitukubye ununu. Ate tuleke enkejjo okutunyumiza ate enkime tunyumize. Kuba tuli balamalirivu nga akatogo, katokota bakasirira. Okakasa. Zungululu, zungululu.